telebu yonna gyosize okubeera nga togoberera Fad Pro UG gwe mukutu kwoli era nga ngenda kusaba video ajongereyo comment section akabokisa ko kajja kubeera open once awo tekigenda kubeera nga te osobola endowooza yonna okusinzira ku nsonga nga bogenda okubeera nga te oziwulira ate teweerebere kubeera nga te osharengirako abala kakati no akalulu ka 226 kukalagako kote wansi n'eggulu era nga buli lukya ebbugumu lyeyongera anti kabulako just bunaku oba nnaku bunaku okubeera nga te munange kagwawo munange no abakulu ba NRM basazeewo okubeera nga te ensonga zino baziteekamu ebisoko era nga waliwo abavuddeyo nebabeera nga ate bakwata oludda olulala basazeewo omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu akwatidde ekibiina ekyo ekya National Unity Platform bendera kuba president babeere nga te bamutwalako mu nnyanja babeere nga te munange bongera okumanya ddala kyekituufu ekiri mu kubeera nga te kigenda mu maaso boolyawo abakulu abo mu nnyanja banabayambako okubeera nga ate Bobi Wine ono tebamuwa kalulu munange waliwo omukyala avuddeyo n'agenda mu nnyanja n'abako ebigambo byayogera nga abigereza omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu era kubeera nga te bikuterawo naawe osobola okubeera nga te ensonga ozewulirako nga bwe zibadde zigenda mu maaso sayidi zeeyo naye nga byo ebintu byo birabika nga bigenda kubeera nga ate byewunyisa so genda kubeera nga te bikuterawo sakko n'ensonga endala nyingi nnyo ku nsonga y'akalulu akali mu kubeera nga te kabeerawo very soon mu ggwanga lyattu Uganda subscribing akade ka notification bell koneko kajja kubeera nga te kakwalatinga buli wenda bandese video shakasha musoma wanduwa enamba z'essimu wansawo ku bustika zitewera bita kubeera nga tokopolako n'omunoonyako ajja kubeera nga takulombereddewo bikyaganye bijja kubeera nga tebitera kambaterewo ensonga zino ate oluvannyuma zirina amawulire amulama Joseph nawulidde Bobi Wine ng'agamba era Museveni gwa ku ntebe entebe yaffe giveemu era ffe tugitwala era bona alema simanyi biki biki mukwano entebe tolina gy'ojja gijja mukwano tolina gy'ogenda kugijja ze nkubuulidde nze nga beeteke kati wano nga bwenyimidde mu mazzi mukama wange ennyanja ddala Museveni mugenda kumuggyako entebe mugulo Bobi Wine nyanja mwe mugenda kujjako Museveni muguwe Bobi Wine entebe tekisoboka nyanja mwe mazzi mwe kangeyiire gano alabwengeyiira Bobi Wine bwewangulanga entebe owangulanga entebe Bobi Wine teri ntebe mukwano zenkubulire okukola nayinza amaziganyanga bwenti teri ntebe teriiyo ababo abali mu ssaawa Museveni yagenda okuwangula Bobi Wine talina atebe mugambe mu luzungu no chair no vote you no chair no winner hapana kwenda kupita tiketi ni ya Museveni hapana iko yako wawezi kuchukua tiketi awengeira Bobi Wine wangulanga entebe wangulanga entebe Bobi Wine teri ntebe mukwano zenkubulide okukola nayinza amaziganyanga bwenti teri ntebe teriiyo tebe ya Museveni entebe givueko nze nga b'entebe amazzi gampadde bikisa owangulanga entebe ndi mu nnyanja owangulanga entebe n'ogitwala angayongere owangulanga entebe zenkubulide teriiyo Abamerika Abajamani abawo abali mu ssaawa Museveni yagenda okuwangula Bobi Wine talina no chair no vote you no chair no winner hapana kwenda kupita tiketi ni ya Museveni hapana iko yako wawe kuchukua tiketi wakati ndio wanakunyanja nawulidde Bobi Wine ng'agamba era Museveni gwa ku ntebe entebe yaffe giveemu era ffe tugitwala era bona alema simanyi biki biki mukwano entebe tolina gy'ojja gijja mukwano no chair no vote you no chair no winner hapana kwenda kupita teri ntebe mukwano zenkubulidde okukola nayinza amaziganyanga bwenti teri ntebe teriiyo tebe ya tiketi ni ya Museveni hapana iko yako wawezi kuchukua tiketi nawulidde Bobi Wine ng'agamba era Museveni gwa ku ntebe entebe yaffe giveemu era ffe tugitwala era bona alema simanyi biki biki mukwano entebe tolina gy'ojja gijja mukwano tolina gy'ogenda kugijja zenkubulidde nze nga beeteke kati wano nga bwenyimidde mu mazzi mukama wange ennyanja ddala Museveni mugenda kumuggyako entebe mugulo Bobi Wine
Nyanja mwe mgana kujako mtobe ni mbuwe Baby Wine tebe. Tekisoboka. Nyanja mwe mazi mwe kanelire ha. Kano alawenge ira. Ha. Baby Wine wangulanga entebe. Ha. Wangulanga entebe Baby Wine. Teri ntebe mukwano. Tekumulike. Okumulena yinda amaziga nyanja bwenti. Teri ntebe teri yo. Okay. Kyagulanyi wabanga si ye president wa Uganda addako lwaki bayombera flag? Mwami Museveni flag abadde akyagirabamu amakulu. Ebadde ekyalina omulamwa gyali. Ne bannayuganda bennyini babadde tebakirabanga. Okay. Mu nsi ze tutambuliramu ez'Ebulaaya wa ebinyonyi ebirepresenting eggwanga otuuka ku White House n'otusanga nga weekiri. How many times lwe wali olabye ku ŋŋaali ng'eri ku State House Entebbe? I might come to talk about How many times have you ever seen that bird ng'eri ku State House Entebbe? Peacefully. How many times? Waliwo omuntu yabuuza. Wogende Washington DC osanga eagle nga weeri. Wogende Washington DC waliwo n'ennaku nga gwogenda n'obookinga n'ogamba njagala kugendako mu White House, njagala kulaba ku bakulembeze, ne bakuteeka ku list n'okkirizibwa n'olambula White House. Bameka abayingira mu State House? Eriyo sabo? Eriyo byabuwangwa? Baziikayo baani? Si kitundu mu Uganda. Lwaki Abannayuganda tebagendako mu State House? Gwe taata w'eggwanga, lwaki abantu tebakkirizibwa kujjawo? Toyagala abaana bajje. Lwaki abagenda mu State House bagendayo kiro? Gwe kyebuuzeeko. Lwaki abagenda mu State House bagendayo kiro? Gwe taata omulungi ow'eggwanga. Waliwo omuntu omu eyambuuzizza, no, it was a video on TikTok. Yeebuuzizza oba mwagala nnyo eggwanga muli so patriotic, mutulage we mwateeka ebinyonyi bya Uganda nti mubirabirira nti biri awo. Ati kyekyo kyenkugambye. If government yene ebadde ekolera abantu ng'abantu balowooza nti government we yandikoze, one, zingaali nandibadde tuziraba anyway nga n'abakamera bazikwata ziri ku State House nga zirina care zitambulira awo because it's a symbol of the country. Mwami Kyagulanyi nga alyokanga najja ati alina obukulembeze. Omwana yeebuuziza ekibuuzo ekyo nti gwe nnyaba ayogera ku fulaga, tulage we mwateeka ebinyonyi ebyo nti wano byafuulawo waka we bibeera. Nga neebaza Mwami Kyagulanyi okujja okulembera Uganda okuva lwe yavaayo n'asalawo okujja azinisizza Museveni amazina. Nze ku bimu ku bintu ebinzimba nzondaba. Omuntu yenna wemba mwesobolera ne wayogera simuddamu. Omuntu yenna wemba muwulira nga mwewulira ne wakola ekintu sikikomentingako. N'erinnya lyange Mukama siriisaamu. Erinnya lye Museveni mulina amaanyi, mulina emmundu, mulina byonna. Lwaki fulaga ebaleetera lwaki ebakaabizza? Mufulaga mugitunuulire ng'ekintu ekitalina mugaso because era bulijjo tekirina mugaso. Gye bali. Abakirabamu omugaso mubaleke bakitwale mu maaso. You see a rotten government ekugamba nti twalwana mu nsiko. Simanyi twakola ki nga nyambala olugoye lumu akatishaati ka red ne kabazinya. Ne kantwaza mu kooti. Abalamuzi abaasoma bonna ne bansindika ku alimandi lwakubanga nyambadde t-shirt.
overall of a government yagenda overall newambisa you omuntu know, of a government which went in the bush okulwana for peace nze nyambadde t-shirt eya red bo balwana bayomba fulaga mweri enkwasa bankuba n'amasasi okunzijawo bakwata n'emmotoka eza poliisi ez'abantu eziguliddwa bana abantu abawa omusolo ne banzita just a t-shirt oba akakofiira kati fulaga which went in the bush ka video kabaddeko twalabye abasirikale bana abasajja balabika tebagendako mu abasirikale nga bakuba omwana bamulumbye na mudduka in fact nga akutte fulaga omuntu akutte fulaga nolwelizinga embwa egende mulume embwa neruma fulaga embwa I believe that dog is a police you know omuntu akutte fulaga and you release a dog egende mulume mweno regime nalabidde n'embwa ng'eruma fulaga y'eggwanga. Mwami Museveni olina Uganda kitegeeza abasirikale naye tolina bannayuganda. If we come to think about it, abasirikale they are not trained. Mwami Museveni olina Uganda yogirina naye abannayuganda tobalina. Yoyo taata abeera n'ennyumba naye nga talina maka nga n'abaana tebamulaba nga taata. Naye nno si buli musajja nti asobola okubeera taata. Ate si buli musajja nti asobola okubeera omwami. Tuddeyo ku nsonga zaffe. Ensonga endala ndowooza tusigaza ensonga nga bbiri. Ensonga endala lwaki abannayuganda bandironze Kyagulanyi? Desire for change. bayayanira enkyukakyuka. Desire for change. Baagala bagirabeko. Abannayuganda newonakwata pusi n'ojambaza ekintu kyonna ng'eyeza okuyimirira okudimandinga change bajja kugisupportinga. Mwami Museveni we yali ajja abantu bamwagala. Ate munnange yaliko ebiseera ebyo yamuleka na exercisinga n'asaba abantu akalulu n'akola ki peacefully n'akola ki n'awangula. Ye lwaki taleka Kyagulanyi kunoonya kalulu peacefully everywhere. Abula n'omuteekako konvoyi y'abasirikale. Mwami Museveni yatandika okuba kampeyini za bendo lino lye tugendamu okulonda ng'ebbanga terinaba na kutuuka ndowooza na mwaka guwedde PDM ebyo bya PDM bizze baavayo ne bakikakasa nti PDM zaali kampeyini kubanga bavuddeyo ne bagamba buli yatwala kusoneza PDM bw'otawa Mwami Museveni kalulu sente ezo ojja yabawanga sente ng'ababayinga bamulonde. Yatandika akalulu long ago. Lwaki ono atandise mu budde obutuufu mu kaseera akatuufu nga ne Electoral Commission ekulembera mwami byabaka ono wadde Go Nations. You know? Yes sir. Gwe lwaki oba tovaayo n'okola ekintu ekigwaniddwa okukola mu budde obwo mumuleka campaigning. Yes, mulina emmundu because every day you say tulina emmundu tulina ki campaign mukozese emmundu oba kye muba mukola mukozese emmundu mukube buli munnayuganda mukulembere eggwanga lyammwe. Ebyokulonda tubiveeko. Yes sir. Ugandans they demand for change. That change ebaleetedde okubeera nga Kyagulanyi yandi londeddwa. Yes sir. Nti Kyagulanyi yandikoze eki? Yandirondeddwa. Ensonga endala lwaki Kyagulanyi ono yandirondeddwa? Yes sir. Bw'oba tunuulidde Uganda n'ebintu ebirala byonna
Uganda nga ogiraba. Yes. Nze sirabangayo muntu wo opposition ali so straight and so open. So bold. So bold. Courageous. Firm like His Excellency Kyagulanyi Robert Sentamu. Yes. Lyanguzi itawali. Tasaaga ku kyenguzi ye. Yogera byekisiru itawali. Va ku mulamwa. Oli wa kitiibwa mu bulamu bwo si ku bw'abantu si ku bantu itawali. Zino nsonga ziri national, teziri individual. Tambulo tuviire. Oba oli muganda wange, oba oli munamateeka, oba oli ki itawali. Kuba naye tabikolera nga ye. Kubanga naye tabikolera nga ye abikolera Uganda. Exactly. You mean enguzi egenda mu ggwanga? President tajimanyi buli kimu kikolebwa. Oba tasobola kugijjawo. Oba tasobola kugijjawo. Kuba si batugamba alwanisa enguzi. Tasobola bijjawo. Okay, waba alwanisa enguzi. Lwaki byabakama gwe yalonda okubeera nga gundi returning officer? Kukyabaawo. Wabanga kyalwana aleka institution ya Uganda eyerondera omuntu anaakola ogwo omulimu. Gwe bakulonda okubeera nga gwe returning officer wa gundi wa gavumenti kibi. Tosobola kulangirira muntu mutuufu awangudde. Nsobola. So he has individual reasons. So teziri national. Is he straight? Is he straight? Takoledde bannayuganda. Ayinza okuba abakoledde somewhere naye is he straight? Mbulirayo mu myaka ena gwe yali agobyeko olw'enguzi mu gavumenti ye. Boldly ng'ensi eraba. Simumanyi. Naye gw'omanyi. Simumanyi ssebo. Mbulirayo kubakola ebintu bino mu ggwanga, abapoliisi baani organize ez'enjawulo ezikuuma eddembe mu ggwanga. Gwe yali ayise broadly ng'ensi eraba ne mugamba gwe kino kyokola si kituufu ng'omukulembeze. Babikola tabiraba. Abasirikale basiba bakuba abantu. Tabiraba. Naye abantu balina abasirikale balina keeping a law and order and peace. Tabiraba. Bakola ate vice versa. Tabiraba. Abannayuganda bandironze Kyagulanyi. Lwaki abannayuganda bajja kumulonda? Lwakubanga ali straight forward, bold, courageous and real. And neutral. Laga nti oli wazigizaga kwata wali. Ewa Kyagulanyi tojja kukolayo. Kumpanya abantu bonna kwata wali. Sente y'omusolo togiwadde ekitiibwa kwata wali. Y'ensonga lwaki abannayuganda bandironze Kyagulanyi. Yes. Ensonga esembererayo ddala nga tumaliriza. Yes. Discipline wise. Empisa. Nga Kyagulanyi yandirondeddwa. Yes. Nti Kyagulanyi yandikoze eki? Yandirondeddwa. Ensonga endala lwaki Kyagulanyi ono yandirondeddwa? Yes. Bw'oba tunuulidde Uganda n'ebintu ebirala byonna, Uganda nga w'ogiraba. Yes. Nze sirabangayo muntu w'opposition ali so straight and so open.
So bold. Courageous, firm, like His Excellence Kyagulanyi Robert Sentamu. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaaze enamba yange yeeno eri 0707363711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.